Abooluganda Yesu yeebazibwe makwano, amiina. Amannya gange nze Kakande Irvine. Sitera kukola wano video mu Uganda nzini Middle East. Sitera kukola era ngendo gikola nga wabairawo isu y'amaanyi gyenjogera okwoga gyenjibajagala okwogerakoko ne basista bange wewaawo baganda bange abooluganda Yesu yeebazibwe. Amiina. Kakati kyenzijja okusiyaringako nammwe olwaleero ge magini g'abawalabu bannange agabadde ganfuukidde ekizibu bannange abawalabu ze banfuukidde ekizibu abawalabu babadde banfu si babadde wabula bakyanfuukidde ekizibu abooluganda Yesu yeebazibwe. Kati nze Irvine waabwe gino mirundi musanvu nga bansindikira amagini abooluganda Yesu yeebazibwe. Amannya gange nze Kakande Irvine. Amagini g'abawalabu gye gali gaddala ate gaddala nnyo n'okutta gattira ddala abooluganda Yesu yeebazibwe. Gattira ddala naye kye kimpanguzisizza nenga wangula emirundi musanvu gye muwulira abooluganda Yesu yeebazibwe. Nzize nga nnwana n'amagini okuva mu November last year okuva mu November ng'atandika abooluganda Yesu yeebazibwe. Mpoosi wange omusajja ye yasooka n'agaleeta n'agampongamu ekyo ka video nakakola ne mukalaba nesooka nsirikamu. Sigenda kusirika, sigenda kwerekerayo, sigenda kubanga manyi kirina gwe kiyamba sista wange omwali ye yayinza okubanga tamanyi. Bannange waliwo ebintu by'olina okwegendereza ebigenda okulaga nti amagini gabadde gakola ki, gali awo w'oli oba babadde baagakuteekamu oba babadde baagakuwongamu. Ngeri ki ezo ezisooka? Engeri esooka bw'owulira ebintu ebikutatambulatambula omubiri gwe, ng'owuli ebintu ebitambulatambula omubiri, bannange weesabire nnyo. Nze ezo ze sayini zizenvune ezindaga abooluganda Yesu yeebazibwe. Gwe bw'otandika okuba ejjagala bejjagala ebintu eby'ekisiru abooluganda Yesu yeebazibwe. Ng'omanya bw'otandika okuwulira ng'otulo tukuluma ne musawo ezitali zaakwebaka ng'owulira otulo tukuluma aluma ng'omanya nti waliwo kye baasindise, bw'oba oli awo n'olaba nti nga bw'onootulawo n'obanga alabye naye nga tolabye naye n'obanga alabye ekyamazima kibaawo. Nze nkye experiencinga abooluganda Yesu yeebazibwe. N'obanga oba alabye kapa wansi w'entebe, n'obanga oba alabyeko ekintu ekimu abooluganda Yesu yeebazibwe. Ndi bawalabu ngammwe nange gye ndi, naye nwanyi n'amagini g'abalabu kati emyezi egyo etaano buli mwezi nga nwana n'amagini buli mwezi ne wenjogerera nkyali mu lutalo. Omulundi ogwasooka abawalabu bano basindikira amagini baleeta ddole ne bagiteekawo ne bagitala ne bagimpogamu ngenda okutuuka ku ddole nga yonna etambuzatambuza amaaso. Imagine ya ddole eddol naye ng'etambuzatambuza amaaso dami ne ngamba yiyi Jesus Christ ne ngamba zesabangako dami etambuza maaso naye nga gyeba yonna tugesimbye maaso ku maaso etambuza maaso abooluganda Yesu yeebazibwe. Ne babimpongamu ebyo ne nsaba ne nyingira mu dry ne nsabayo 7 days zange ebyo ne mbiwangula. Kati ate mba nakamaliriza nga ebyo mbiwangudde tebampeeza ndowooza n'omwezi gwali tegunnayitawo. Ne baddamu ne baleeta amagini amalala bagaleetera mu kkapa mba nsaba mba nsituse ekiro tulina kyaki yaffeeyo gye tusaba ku mwenda kiro mba nsituse ekiro okusaba tusaba emisana tusaba n'ekyote mukama tusaba kyo kyokka kyakya yali ku ssimu teri wantu wonna twekolamu omulimu mukama yatugamba ne tugitandika ne tutandika okusaba abooluganda Yesu yeebazibwe. Mba nsituse ekiro okusaba nenda okutuna waggulu ku kkabada yange mwe nteeka engoye wardrobe zaabwe tuzimanyi bannange ngenda okutunulayo nga waliyo gwokkapa nsaba nga guliko amaaso nga gatangala nga kabulaaka nga katono naye nga galiko amaaso gatangala abooluganda Yesu yeebazibwe. Naye ngamba my Jesus kiki kino natya natya ekiro ekyo abooluganda Yesu yeebazibwe. Naye nensaba neebulawo neegenda nga sikyajaba nakujaba abooluganda Yesu yeebazibwe. Kati ngenda okukeera ku makyanzi okukenkwate mu kabada yange ngenda okutuukamu nga mulimu akatambala kange kamu nga bakalumyalumye nga bonoolaba emmese yerumaluma bwerumaluma olugoye ng'akatambala kange bakalumyalumye konze wano tetulina mmese lwaki akatambala kange kalumeruma abooluganda Yesu yeebazibwe. Obusiru obungi nange kanajjayo nali mutulo tunali nzukuseruka mutulo nenkesiba ku mutwe bwe nakesiba ku mbolo mba ekintu mba ng'akyambadde era ne gannumba ne gakozesa. Mujja kubuuza Irvine yona agamba magini gakozesa amagini gakozesa batya kuba ekyo ekibuuzo bangi bakyebuuziza bangi benjogeddeko nabo ne bambuuza ekibuuzo ekyo which means bangi abakyebuuza amagini gakozesa gatya oyo gaba bagakozesa togenda kumanya toba munnange ogende ku kitanda samwe yawe bake nago nedda. Amagini gajja kulumisa otulo mutulo tungi otwo tegakulumisizza bwebanga yesayini gye gakozesa bwebanga kyekyo ekizze gajja kulumisa otulo abooluganda Yesu yeebazibwe. Bwe ganaakulumisa otulo ogenda kuwebaka gajje gakukozese gwe nga tomanyi abooluganda Yesu yeebazibwe. Amiina. Kati n'ekintu ekirala kwe gankozeseza nze kye nalaba
ogenda kubeera awo oba oli mukola mirimu gyo oba kyoba ki olabe ng'amazzi gakuyitamu. Abooluganda Yesu yebazibwe, amazzi nga gakuvamu mu bitundu bye ebyakyama, from nowhere. Amazzi gakuvamu mu bitundu ebyekyama, ddala ddala ekyo kya buntu. Ng'obadde tegakuvaamu naye ne gatandika okuvaamu, ne gakuvaamu ne gayiika. Ng'ogenda okutunula bannange, nga nze sometimes nga nyinza n'okwata paadi ne neepaadi nga niŋŋamba oba ngenze mu pyezi naye nga nsize ezo, ŋŋenda okutuuka mu kiyigo nga ndaba n'ennika yange ng'etobye, bannange ebintu bino bimanyiira, nga nnika etobedde ddala, neŋŋamba my Jesus, ne nsaba Mukama. Kati nga bwe nsaba ne nnyingira mu dry, nga kivaawo toddamu kulaba, toddamu kuwulira nti oba nnika yeetobye, nga kigenda nga kigendera ddala. Abooluganda Yesu yebazibwe, neŋŋamba Mukama Katonda wange, ng'amagi nze gankozesezza, sigenda kulimba, sigenda kwekweka. Kino kirinako sisita wange omu gwe kigenda okuyamba 6 times naawe. Abooluganda Yesu yebazibwe, omulundi ogw'omusanvu bagezezzaako ne balemwa bulemwa. Abooluganda Yesu yebazibwe, kati bwe bansindikira ebyo ebya kapa ne mbiwangula, ne basalawo okukola bwe bati. Wano bwe mbeera wano nga bansindikira ebyawo bwe mbiwangula, nga bategeka emirundi ebiri mubasu wange ayine wasisita we, nga naye bantwalayo, nga naye gankozesezaayoko. Kati nze bantwala wasisita wange mbagenze imulati kumujjanjaba, mulwadde wa kansa, alinamu ndowooza ne puresha. Kati nze bwaŋŋamba nti agenze wa imulati kumujjanjaba, naŋŋamba ogenda ngende wasisita wange, ekituufu eyo imulati agenda, naye ng'ekigendererwa si nti lwakuba nti agenda kale ayinza okuba agenda okumujjanjaba, naye ng'ekigendererwa kuntwala eri bansangeyo amajini olwedde ge bantegekedde gakole ki, bagampongemu gankozese. Mba naakava mu lutalo wano, naakava mu dry, ne ŋŋenda mu wasisita we leera, ne nsangayo era nga wali amajini. Ŋŋenda otuuka bwe nti banaye enviiri ne zikuva ku mutwe, enviiri zonna ne ziyimirira, ogenda okuwulira ebintu bikutambula omubiri, wenna oba ejjagala, otandise okwayuya, wenna wenna tobitegeera, otulo tukuluma kumukumu, kwegambanga wenna byonna by'olivi nga tobitegeera. Koze bannange, ye kiki kino? Sinsi nali mbitegedde nti ebyo kasita bibaawo ng'omanya w'otuuse mu nfo wakyamu. Kati munnange nze muno omulundi ogwasooka nalowooza nti bambi bantutteyo bya justi. Kati ne mbeerayo era ne nnwanagana n'amagini, ne nsaba ne nsaba ne nnwanagana n'amagini. Bwe baalabanga nga wangudde eyo ne banzijjayo, nagenda okuvaayo nga bantunuulira bubi, nga bonna bandaba bubi, ndowooza nga balaba pulaani yaabwe esaze. Kwe kunkomyawo ne wa bosi wange gye nkola, bwe bankomyawo wa bosi wange gye nkola, abooluganda, ngenda okutuukawo nawo, nga nawo waliwo olwedde bye bantaddewo, mbadde siriiwo, ogenda okudda. Oboolyawo otudde, waliwo ekyesuba obweru, ng'olaba ng'omuntu ayingira mu nyumba bw'afuluma, ng'olwomanya ekyo kijjinu we kiri, oba osaba, olaba bikapa wansi w'entebe, oba okola ki, ng'olaba ebintu eby'enjawulo. Abooluganda Yesu yebazibwe. Kati bwe nzija eno ne nsiiba era sitiru. Kati munavemba bwe bansindikira ne mu desemba mu gundi ku 25. Abooluganda Yesu yebazibwe, ŋŋenda okutuukaawo, bannange ne ssekukulu nze nagirya bubi nga ndi mu lutalo lw'amajjini. Abooluganda Yesu yebazibwe, ekintu ekyo kyannuma naye ne nguma n'ensonyiwa abawalapo, neŋŋamba Mukama basonyiye, naawe basonyiwe. Abooluganda Yesu yebazibwe, bannange ku ssekukulu nze nagirya nabubi nga ndi mu lutalo lw'amajjini. Kati neŋŋamba omuntu awonye. Kati mba nvaawa n'eno ku ssekukulu ne bantwale wa bosi wa muganda we sitiiru, ŋŋenda otuukayo nga nayo kyekintu kyekimu, ŋŋenda otandika January nga nzenna neekooye, nga n'ekyayo nsiibye, ndi mu kulwanagana n'amagini gamazeeko emirembe, sirya, nkoze, nzenna ndi mu kusaba nga bwe nkola emirimu, bw'osiiba bannange kwegamba emirimu gye bawola bwe gitegeera okumala ennaku 3 nga tolidde kintu kinene nnyo, kintu kinene nnyo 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 nnyo. Naye munnange ne nguma ate naakola kinze njagala okuwangula bitoanya, nze ne nsiiba ne nsaba. Kati tuyingira mu 40 days nkujira n'embaga olwekula, nze nkyaluyita luto. Tuyingira mu 40 days okusaba January, Pasita Bugembe byalangirira mbukye ekisiibo, naye ffe twasiiba kyaffe. Abooluganda Yesu yebazibwe, yalinga ne live. Kati bwe twayingira mu January tusiiba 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 tusabye, bannange nga Mukama nga mpulira eddoboozi, Mwoyo Mutukuvu ng'agamba ogenda n'okusiiba dry emirundi 3 mu mwezi guno. Ko nze sigenda kuwakanya kintu kya Mukama bw'abanga bw'agambye. After all, bwe twakkiriza Mukama twasalawo okukola byonna by'ayagala era tulina kugoberera kyonna ky'akola ki ky'agamba. Abooluganda Yesu yebazibwe, bannange nga nsiiba dry era January namutandika na dry. Bwe nasiiba dry ne mpangula January ne mumaliriza. Kati dry yasooka, kati bansiiba nga baddamu bansindikira mu January awo amajini, era nvudde eri nkomyewo, baddemu bansindikidde amalala. Ko nze baganda bange naakava mu dry ne nsaba Mukama nannyamba ne ngawangula. Kati mba ntuuka mu dry eya makati, neera ne baddamu ne basindika amalala.
kati denga bakasta already dry yo makati jitusemo era nensaba abaluganda yisibazwe mbanda bagambe te mumbuza ati atawo banga kusindikira batia kubanga olwensonga navanga mu amazzi mu bitundu byange ebyekya mango uyu yango vamu amazzi neneka yenyini netoba bwo tudde katebe nega kuvamu paka ne kungo yego banyaga kukozesa we gabate gakozesa tosoba kuvamu manze je kintu tachiri nomo abaluganda yisibazwe kati bandange bakwano neyo driver najivamu kati nemba natero kumaliriza driver sembayo abaluganda yesu yebazibwe no in the midst of the first dry and the second dry badde mune bansindikira era nensiba wawo dry ezo dry za mirundi emeka za mirundi esatu kaakati ate mba maliriza eno ey'omumakati eyo era eyawo ey'omumakati mumakati gw'omwezi abaluganda yesu yebazibwe ng'era awo ndooza wali wakayitawo wiiki emu waliwe bagansindikira wiiki ku wiiki wiiki ku wiiki nga nze buli wiiki nsiba mu dry abaluganda yesu yebazibwe kati webansindikira mu nga wakayitawo wiiki emu ne bansindikira majidi esteru mukama nandagako emabega bifaana ngamba nti ivini mpulira mu mutima gwange banange kyenjogerako abalokole mukitegeera nandaga nga ngenda kusibayo dreya naku nnya abaluganda yesu yebazibwe naku nnya nga tolya nga bw'okola emirimu gy'omuwalabu nenguma kubanga kiyamba nze mukama yakireeta abaluganda yesu yebazibwe nensiba dreya naku nnya ivini waabwe naye dreya yennaku ennya nga sirya ennaku esatu nali bulungi kuba zo nali nzimanyidde nga nzize nzisiiba bwenkola emirimu bw'osiiba tolya abaluganda yesu yebazibwe kati ku lunaku ndowooza nga mmalanja olwaleero bannange buli kimu kyannuma sitaani yannumbagana emikono ne ginnuma amagulu ne gannuma mutwe ne gunnuma amaaso ne gannuma ennyino ne zinnuma emimwe ne ginnuma ebigere ne binnuma ng'omubiri gwonna gunnuma ng'omubiri gunnuma gwonna nga sisobola kwebaka omugongo gunnuma sisobola kwevunika olubuto lunnuma ng'omubiri gwonna gunnuma nze emikono ne ginnuma egyali gitannuma ngako amagulu ne gannuma gali teganuma ngako kwegamba nalumbibwa buli ndwadde kwegamba nga sitaani yayagala kukola ki kunkuba nneme kukola ki kuwangula olw'ekiri kye yali agenda okukola abaluganda yesu yebazibwe bali bagenda okumpongamu abaluganda yesu yebazibwe abaluganda nensiba dryeyo naye nayita mu kiro nga ndi mu bulumi omutwe ne gunnuma amaaso ne gannuma sisobola kwebaka bwenneebakamu katini bwenneevunikamu katini bwentuulamu nga sisobola kutuula nzena nga n'akabina kannuma ng'omutwe sisobola gutuuza ningaawuuze bannange nga emikono nzena ginnuma sitaani yennumbagana olunaku olwo kubanga ne kye bali bagenda okukola kyali ky'amaanyi mukama kyeyava ndabula nsiibe ki nsiibe dry abaluganda yesu yebazibwe musobola okumbuuza katonda w'asobola okukuyamba lwaki yakusiibisa ng'asobola okukuyamba nga tosibye nakusiiba ewa mukama teri kyabwerere ako kanootinge ewa katonda teri kyabwerere oyina kufuna oyina kuteekamu ndowooza mulaba ne yesu waffe we yajja okutufiirira ku musaalaba naye kyamutwalira kuwaayo obulamu bwe kyamutwalira kukomerebwa mukama yali asobola okugamba nti aa kambasonyiwe ku bwereere era nakyo kyali kisoboka naye yalina okuwa omutango naffe tusobole okukola ki okubeera abalamu abaluganda yesu yebazibwe so nange nalina okuwa omutango ogwo ogw'okusiba ennaku ennya bannange nayita mu kiro nga sibitegeera sebakako nali mbala bubazi ng'omutwe gunnuma nga amakerenda waagali ne peinikira mulina ne ŋŋamba sijja kumira makerenda manyi bino byonna sitaani yabireese naye nze awangula kuba nze alina katonda bayibuli etugamba ekizaalibwa katonda kikola kitya kiwangula ensi abaluganda yesu yebazibwe kati bakwano bwenali munaku ezo bwenali mukiro ekyo nenkiyita mukugenda okukya ku makya nga nina okukola emirimu ha nazuukuka leeti naye nazuukuka leeti nga lwaki nga n'amaanyi agayimuka okujja okukola emirimu sigalaba bwe nazuukuka bwe neewalawala nenzuukuka tengenda ngenda okutuuka mu ddiiro nga batabani ba bosi bange batuddaawo nga nkwata lweyonjere nagamba leero sijja kusimula ekijja kijje nenkwata olweyonjere nali ngudde wansi nga kamunguluza ali kunze ng'obulwadde omusujja gunnumbye omutwe buli wamunkugambye nga wannuma nga nina kabunguluze abaluganda yesu yebazibwe bannange mbamaliriza okwera bwenti nga ngenda okugwako nze ebyokwera kambiveeko nenzijja wano nenfukamira mulyango gw'omuti gw'omulamu yange nengamba mukama kikikyo kye bagenda okundeetera kino ekitusiza wano nenkaaba amaziga mba nfukamidde ng'erinnyo litandika okunnuma era nendeekaana mu mutima gwange nemugamba mukama nedda nemugamba nkwegayiridde katonda wange kino tokiganya kujja nemugamba erinnyo terinnumangako bukyanga nzijja mu bawalabu ate erinnyo kakati litandise kunnuma nemugamba mukama nkwegayiridde kino kyo kireke mukama nanyamba nampulira ekyo kyo tekyakireeta abaluganda yesu yebazibwe ekyo ne kigwa mba naakamaliriza ennaku zange nyandowooza wayitawo ennaku ennungi wazindaba biri bwezitinga basuwange akomyewo okuva e Imolati
bwe yaddanga akomyewo ng'agenda wasi wa baganda be ndaba buli kiro bagenda akomawo kiro nnyonnyo agenda kiro nnyonnyo naye nga ngamba mukoleko makeup oluganda yesu yabazibwe kati bwe mukola makeup nga ngamba nti olaba ono lipstick bwe ntuuka eringa mujjako kwanza te bwatuuka eringa mujjako baba bakola biki mbadde manyi abagenze kukyala amala akomewo ti bwe ntuuka eringa mujjako bwe tutuuka eyo tukuba enduulu anyumizaako akatono abaluganda yesu yebazibwe nze bwe yanyumiza nka akatono bwe ntuuka eringa tukuba enduulu kati neŋŋamba baba ku byabwe mba neebasa ekiro nga siroota nga bansindikidde amajini amalala nzuukuka mu kiro nga bakoze nga mukabandaga bakoze n'eppate bannange mba ndi awo nga tebansindikidde majini enkeera waliwo ngenda okulaba nvaamu amazzi mu bitundu byange byekyama nga nvaamu amazzi kunze katonda wange kiki kino yeyo ze zino ennaku enyezi wabadde ogamba okusiiba okuwangula ekintu ekyo tekyambeerera kyangu abooluganda kyambeerera kizibu nnyo nalwawo kiwangula olw'ensonga nti kye baali bakoze kyali ky'amaanyi naye nenzira mu dry nga nakamalayo dry ey'ennaku ennya nenzira stiru mu dry okuwangula ebintu ebyo abooluganda yesu yebazibwe mukama nannyamba nempangula mukazi wattu olw'ekisa kya katonda nawangulanga naye amajini nasabanga nensiiba dry omulundi ogwasooka nebisigala nga binkozesa luli nga bwe nsiiba dry omulundi ogusooka nga bigenda n'omulundi ogwo nga biyinza okugenda mu lunaku olusooka mu lunaku olwokubiri abooluganda natuuka ku nnaku ssatu ez'okusiiba dry nga amajini gakyalemeddewo gakyankozesa bannange nagwako amagezi agategeera bannange kwolwo byanzigwako nzena nensigala nga sikyategeera nga siyinza kudda ku ofiisi yange ku ofiisi yange ninayo issues ezange zesigenda ku airinga out ku mpewo naye ninayo ezange nganze nga nayo siyinza kuddayo waliyo obuzibu obunene obw'amaanyi nobutansobozesa kuddayo abaluganda yesu yebazibwe naye nga sikyusangako nnyumba ng'okugenda ku ofiisi nze nenkyusa ennyumba kyangu nnyo naye ng'ate nze nganze obuzibu gye buli ku lwange ku sayidi yange sigenda ku airinga out abaluganda yesu yebazibwe amiina kakati bakwano nensaba nenkaaba nenkaaba ekyavaamu neŋŋamba nze mukama nkubuulire bwe biba bwe biti nakasiba dry yannaku nnyambi yonna byonna bye nayitamu ate era situru mmaze ennaku zi zino satu amazini gakyankozesa konza neŋŋamba mukama omanyi kati mbatadde bino mbitadde negamba kofiisi siyinza kuddayo ekyo kiwedde kyenakola neŋŋamba nze sigenda kwesiba mu kiyumba kya mwalabu nenkwata neŋŋamba ngenda kwata bbaaga yange ekirungi kya byonna ne wali ensozi byakulambula biri eno neŋŋamba ngenda ku lusozi olumu mbeera eyo nga bwe nsaba mpaka bwe nnaafa nfiire eyo kubanga nali nkooye nga mpise mu majini nga gankozesa emirundi n'emirundi nga mbikooyeko nze ndeera ekijja kijje nze kambite kambiveeka abooluganda yesu yebazibwe kwekwebaka nenkaba nyamaziga nenkaba jijjo nasiiba nkaaba nzijukira nasula nkaaba nensiiba emisana byonna nga nkaaba kuba nnaku bbiri zaali zituuse tewali kikyuka ekiro kyonna nga nze nsula ntunula nsula ntudde sisobola kwebaka ng'oba otya abooluganda yesu yebazibwe ne mulumu mubamu entiisa kati munnange nensiiba nga nkaaba kati bwe nava okukola emirimu nentuula nenyingira mulumu yange nga mpulira bimpeddeku nga nkaaba maziga amangi kyenakola mu kukaaba okungi neteekako akayimba ka Judith Babirye akagamba nti nzijukira akayimba nzijukira nzijeyo eno mu bulumi mukama nenkaaba maziga ndowooza n'olugoye lwange ne lutoba ku lw'amajinni ago ge baali bansindikidde nenkaaba maziga paka oluyimba lwe lwaggwaako engeri gyendi nti nali nsibye enkaaba nga bonna bantunuulira amaaso kamyuse gazimbye nga naye bo bakimanyi ndowooza nga bakimanyi kuba bamanyi bansindikira majine gaabwe naye ng'ekimyusiza nze amaaso ng'ennaku ezo baneeyisizaako bulungi kuba bamanyi ebijini byabwe binkozesa bafuna eri sente abaluganda yesu yebazibwe neneebaka mu kwebaka endoto ekirooto kyesiyogere kyali kirungi nnyo abooluganda abalokole tukiririzaako mu birooto ababimanyi mu bibimanyi kati bannange bwe neebaka nenzuukuka ngenda okuzuukuka nga ndingaali fureshi nga ninga nze n'obakyo bakiringa n'amazzi tegakyanvaamu nga nzenanzena mpulira na bulungi kwebaka mukama nanzijukira okuyita mu kuyimba akayimba ako nga wengaba maziga mukama nanzijukira genda okujja mu bannange nga banyiivu bazibu bannange nensiba dry esembayo nensiba mu munaku 40 days nensiba dry emirundi egi nga kwotaddeko neyaki neyennaku ennya bannange nze nayita mu experience eyo nga netuuka nga ndi wamululu ku mmere ate oba namala almost a half a month nga sirya ne a half a month nga ndi gwendya naye nga nekendyako ke katono jjukira nga osiiba buli lunaku osiiba ova mu dry bw'otyo ogimaliriza leero naye ng'ekyo olina okusiibayo kuba twali mu 40 days of fasting ng'ekyo olina okusiiba mpaka ennaku 40 experience nagiyitamu nenja experience nga naye tebyali byangu abooluganda yesu yebazibwe tebyali byangu naye mukama yannyamba kuyita mu kusiiba nakusaba
nakukiriza katonda bye byampanguza kusaba kusiiba bye byampanguza baluganda yesu yebazibwe oyo january february ne tumumala tuzze muguno gwe tulimu abaluganda yesu yebazibwe january february nzize mu march nera ne bantwale wa sister wa ne wanantwale wa sister we nensanga era binasangayo nebinembirumbagana nebinkozesaako nebinkozesaako nebirumbagana era nensiba nenvaayo nenkoma weno banteete eno bwe gankozesa bwe bantwaleko eri kwe gamba siweeranze buli mwezi mwezi nyinza okukifunamu emirundi ebiri oba esatu abooluganda yesu yebazibwe eno eri eno eri abooluganda yesu yebazibwe amiina kati juzi juzi wano mba ndyawo bwe bantwala eri ne bagansindikira okunkozesaako nengawagula ne bankomyawo wano bwe bankomyawo ate wano ne bagezaako okundeetera omusambwa banebase nengulota omusambwa nga mukazi muganda we yajja eyajja nabyo abooluganda yesu yebazibwe mba ndyawo nga nsaba mulundi ogwasooka nga puya amazzi ganva mu mabeere ne ndowooza ntuyanye butuyanye enkeera walwo ne ngamba nina okwegendereza ekintu kino omulaba ayinza okuba yannumbye dda omanyi kati ndi mwegendereza nnyo nga nzijjamu akaleega nga nkateeka wali nga nyambala lugoye na lweru nga ntuula nga nsaba bannange mba ngenda okulaba nga amazzi ganva mu mabeere agaddala nga amazzi gange gavaamu amabeere kumba ogwo musamba guba gukuyonka amabeere abooluganda yesu yebazibwe mukama katonda afuga mpise munaku evini naye mukama wa kitiibwa abooluganda yesu yebazibwe kati omusamba we gwannyonka amabeere nensaba ekyo kyali mayina mayina neŋamba shya bino bisiba byekyejo mukama byasumulula olaba tuwangula majinya ate olwemisambwa nze toyinza nakundeetera akazimu n'okateekaawo akazimu temuli obusambwasambwa temuli abooluganda yesu yebazibwe nentandika nenkasabira ekyo kyavaawo mu ddakiika mu bwangu ekyo kyali kyakavaawo nga baddemu basindika bugini konze mukama naakava mu dulayi nali mukama ngambye ngereko budwayi naku satu naye nga simanyi ki kyensiibira nendaba eyo experience y'emisambwa ey'amabeere okunnya okuvaamu amabeere okuvaamu amazzi nga emisambwa ginnyonka so naye mukwano gwange omutuusaba naye yagamba evini nti nze neebaka nenkeera ku macyanga akaleega katobye n'olugoye ne lutoba amazzi ganva mu mabeere ngenda okukibuulirizako ku basumba ne bagamba ti egyo emisambwa gye giba gibayonka amabeere kati oli agenda kati nze kigenda okuntuukako ng'olwedde oli yakigambye edda nga ate twasabyeko naye nga nkimanyi kati ekyo nenkisabira nenkisibira naye nga mukama naakava mu dulayi ate era nze nga ne baddamu ne basindika amajini nenkimanya ne mugamba mukama naakava mu dulayi kati ku luno olutalo ndukulekedde ne ngamba mukama ngenda kusaba naye nga nsabira byange ate sigenda kusiba olutalo leero ndukulekedde nnwaniraako ne ngamba mukama nnwanye emirundi mukaaga nnwanye naye mpulira emirundi mukaaga naye nga mbazeeko egyo gye bansindikidde za takisi ne zinkolako obulaga abooluganda yesu yebazibwe gy'emirundi egyo gye njogerako mukaaga naye waliwo lwebasindise ne zitankolako bulaba abooluganda yesu yebazibwe egyo gyosibaze kaakati bannange nga mukama alwana olutalo mu mpolampola nakimanya nti mukama nnwanira olutalo nga nze ebintu bisigala bintambula mu biriibwe njayu yaabwe mbuli otulo naye nze nga nsaba byange olwo mukama olutalo nanunwanira ne nduwangula baalaba olwo nduwangudde bakutte ennika yange jjuzi jjuzi wano bagitwala agitutte wa bagitutte nagenda wa muganda we mbandi wa muganda we eyo nga ngamba eno teri privacy neŋamba kantereke empale zange sitwalazo zeninzanika wano eno neŋamba buli omajjinga tuna ku mpale yange neŋamba ewaffe uganda kya muzizo nenziteeka mu kaveera nembisiba mu kaveera engoye zitugala neŋamba bwe natuuka ewaffe njazoza kati ngina otuuka eno ewaka olwo bantu teri gankozeseza banzigyeyo bweri bwe gamala bwe mmala okubiwangulamu nti olunaku lwe ndiwangudde lwe banzigyayo ate mba sikyalinayo mugaso nga bankomyawo eno kumbe neno nsanga bategese dda bannaye ngenda okomawo ng'ennyumba nkyafu jjukira boosi tabaddewo genda okukomawo ng'ennyumba yonna nkyafu kyafu yonna neŋamba nenongosa ennyumba okumala ennaku bbiri saafuna budde bwoza ngoye empale naziteeka mu kaseera n'engoye zonna bannaye ngenda otuuka ngenda okutuuka mu kiyigo olunaku olwekera neŋamba lwaki empale zange ku pegi ziriko ntono konze neŋamba empale ddala nenzijukira mpozi bwe nali ngeri naziteekanga waliise neŋamba ngenda zooza kati bwe nagendayo okutunula mu kaseero nenjiraba empale yennyini eya guliini nagitunulako bwe nti yo yennyini bwe nagitunulako bwe nti nenjiraba empale ziri wano ngamba ngenda zooza abooluganda yesu yebazibwe neŋamba nja zooza enkya kubaka olwo nali nkooye nenzijja nenaaba neneebaka kati enkeera waliwo omufulumya engoye nzooze olweggulo nzijja mu kasero nzooze ziteeka mu kyuma omutima ne gunkuba omutima ne gubeerawo nga gunkuba nyonyo okozeyo omutima ogunkuba kikijjo okozeyo lwaki omutima gunkuba ng'omutima gunkuba nga nzenna mpulira gunkuba kumukumukumu konze enono nayo sayini endaga nti waliwo kye bagenda okunsindikira maliriza okoze engoye noonya empale omutima gunkubira nti empale gye watunuddeko ejjo eriwa yo yennyini gye natunulako mukama yali andaga nga ndabula bannaye yo yennyini gye natunulako nga teriiwo omutima ne gulyoka gunkuba ne gunkuba nentya konze leero luno
luli babadde babinsindikira ne byonkola kataka nga tewali kye batutte, leero batutte empale yange ŋŋenda kukola ntya nti ne ŋŋamba leero kiwedde abaluganda Yesu yebazibe ne batwala empale yange naye nsawandiikibwa ne kijja mutima gwange liisa yeegamba eri isirayiri teri ddogo konzoke bwebe eri isirayiri teri ddogo yonna gye bagitutte gye ŋŋenda okusindika omuliro eyange tewali kye bagenda gikolako kigenda kunkwata. Ngamba ndi awo nga buli omu atandika okumpa zi simayiro ne nzija ne ŋŋamba madamu ne ŋŋamba olaba empale yange eno ginne waayo yazinguliya zonna zifaanagana naye za kika kye kimu naye nga different colors ne ndeeta ginne eya bbulu ne mugamba ogiraba empale yange eno ginne waayo eya green efaananako bweti teriiwo n'asekaaseka naawe n'agamba kati ate ffe tusobola okuzambala abaana bange tebasobola kwambala mpale ezo nange zennyini ziba tezintuuka ne ŋŋamba mukama katonda wange ono mukazi yatutte ki nika yange kubanga nebyawuza obiraba nebyo byogera tebiriyo naga tujja kugulira ndala era nakwata lyayo zipiri nazimpa tujja genda ogule endala ojja genda zifuluma bwero ojja genda kudduka ogule endala nyetunula nensirika nensigala kusaba nensaba mukama nenonya mukama nenegaiya mukama nemugamba mukama nkubulire yonna gye bagitutte simanyi osisobola kutuukayo naye gwe obeera mu nsozi obeera ne mu nnyanja ne mu biwonvu yegwe katonda w'amawanga yegwe katonda wange nika yange gye bagitutte omanyiyo nze nensukumayo mulyo nengamba mukama nika yange yonna gyeri nkusaba babeeko kye bagikolerako naye kyonna kye bagikolerako tekinkwatako kye bakola bakole siganye naye tekigezaako okuntambaala okunkwataka abooluganda Yesu yebazibwe mukama yanwanira olutalo olwo nga amajini tegankuteeko batwala nika tebagikolerako bye bagikola Yesu nalabanga zenyi zipuyo bintambula omubiri naye bwe bibaweddeko nga tewali kye bafunye abooluganda Yesu yebazibwe nakati balaba bali mu kwetala badda kuno badda kuli mu mwana we yavaawo nga nyigidde bizibu nnyo ate oba bansindikira amajini gaabwe kuluno tegankwata banyiga nnyo ndowooza bateekamu sente nyingi ne bakola looza abooluganda Yesu yebazibwe nze nabagambye nti amajini ogala ebintu ebiba bikutambula noonya obuyambi obw'okusaba bw'obuli ebintu ebikutula mu lubuto babiri yangamba ne mukaluganga babiri babiri yangamba twasaba naye nangamba babiri bw'oba oyina ekizibu ky'okumu mu inbox nga nekisaba kwaffe naboluganda ekizibu babiri yangamba tivini nina ebintu ebibansindikira bintula mu lubuto buli mwezi nga gugwako waliwo abasajja wano abajja ab'ebirevu naye buli bwebajja mbeera bubi nnyo ebintu bintula mu lubuto naye mbisesema buli luvannyuma lwa ssaawa bbiri bwemba sibisesemye mbeera bubi nnyo kati waliwo bye bamuleeta ne bamuteeka mu lubuto abooluganda Yesu yebazibwe ebintu tusaba ne babiri yangamba kati embeera egenda eterera abooluganda Yesu yebazibwe nalina mukwano gwange bulaire twali tusabanga naye nga ayita mu mbeera yemunge yange naye nga babimusindikira oba osituse ku mwenda ekiro womanya nti bazina kye basindisa oba osaba ku ssaawa zo osaba tusaba olwegulo kumenda tusaba ku mwenda ekiro netusaba ne ku ssaawa ssatu ez'ekiro abaluganda Yesu bwe tuba nina nva na yitibu lwakutaano Calvary Online Church esimu echache eri ku simu mukama yatugamba tugitandike naye mukama tumulabye nga tukolera ebikulu n'ebyamaanyi abaluganda Yesu bazibwe mpisemu experience ya majini naye njiyisemu ntya njiyisemu lwa katonda biwangudde naki na katonda kusaba na kusiiba teweganya kusiiba ate tokoowa kusiiba kuba gw'ogenda kusiiba okukoowa n'okukoowa naye ngera bo bakyasindika kuba bba tebakoowa wenjogera kati abange beetala ninda next yataaka kuba nkimanyi tebasobola kuwummula baleeta kino nakati wenjogera tebaliwo ndiwonzeka kwe kufuna akakisa kano bakolere mbalatinge balina gye bagenze era neyo gyeyagenze manya ina kyagenda okudda nakyo abaluganda Yesu yebazibwe ebintu ebikutambula mu ebigera okukusiiwa okubejjagala abaluganda Yesu yebazibwe okuwulira obunyonyi obukabira mu nyumba yammwe bikapo okukabakabanga byetooloola ennyumba webikabira ku mulyango gwo noonya intensive care abooluganda Yesu yebazibwe kubanga webikabira ku dinisa anti wabweru waliwo ebijja nebikabira ku dinisa lyogwe noonya obuyambi obusukka nekuba oyina okukola ki waliwo bye baba basindise saba nnyo ojja kubaako byovumbula nga tosaba nga tosiibye kale okusiba ojja kusiba nga wali wataaka naye nga tosabe tolina kyogenda kuvumbula wakawoli naye buli muwalabu yenna alina byalina naye togenda byo tojja kumanya kasita wanga tosaba naye bw'onoonsaba ojja kuba obimanya kuba nange najja wano nga sibayi nti balina bye balina naye nabivumbula naki nakusaba we namala okusaba nenjokambivumbula era mukama anyambye ampaniridde mpangudde bingi mpisemu bingi okutuuka wano wentuuse emyezi etaano nwanagana n'amajini ngera sitiro olutalo nkyali mu lwerumu naye katonda mwesigwa ate mulungi kuba nfa abalinda katonda fabangula bayibuli egamba ekizaliwa katonda kiwangula ensi noonya mukama nga bwakyayinza okulabika Isaya 55:6 mukabirira akyali kumpi nga amajini bagakusindikidde todduka tova mu nyumba eyo kuba toli wayibuti teriwo ogendagenda wegatali ojja genda ove mu gundi flying pan ogenda ogwire ddala mu muliro gwennyini
abaluganda Yesu yabaziwe kati gumira uwoli olwanyisa byebili awo mukama takuteeka mu mbeera nga togiwangule mukama nange yanteeka wano nga amanyi ebyawo nja biwangula kati nawo uwoli gumirawo obiwangule mukama akuwanguzise obiyitemu katonda waffe mulamu ate mwesigwa ate mulungi ate alwa n'entalo teri mbeera nene gyatatambala tewali lutalo lwayinza kulwana n'amalanga tawangudde byonna byonna babikusindikira bikulumya ate nga babikusindikidde njagala osuubire kino ataks mweziri bagenda kusindikira bikwatakinge olumwe nabo bafunamu bibaamu bakubawo okuba bwe bakubawo okuba naye enkomerero ya byonna gye biggwera nga gwo owangudde olwaki gwayina katonda gwawangula abooluganda Yesu yebazibwe amiina bagamba nti wakulu womanyi wabeerayo mumanyi asinga naye temanyi asinga kumanyanga katonda ow'omuggulu atula waggulu ennyo abooluganda Yesu yebazibwe so nkukuutira saba noonya katonda toggwamu maanyi yimirira katonda agenda kuwanguzisa amagini ogenda gawangula amagini ogenda gawangula byonna ogenda biwangula katonda nga bwali omulamu naye okuyita mu kusaba n'okusiba nange mbiwangudde bwentyo awatali kusaba nakusiba mbadde siwangula naye bwe nsabyeko ne nsiba mukama anwaniridde n'ampangu yabaluganda Yesu yebazibwe nga ne wenjogerera nkyali mu ttalo sigadde nze kakande evening from Calvary Online Church members bwoba oyagala okuteegattako ngenda kuteerako ennamba yange osobola okukola ki osobola okunkubira osobola okukola ki okwogera nange ku WhatsApp wendi abooluganda Yesu yebaziwe kakande evening kodi ye omani plus 968 is it ndowooza abooluganda Yesu yebaziwe ennamba yange eri 9442250909 9442250909 kakande evening nija kwongera okukusunsulira ebisingako awo singa oba inbox nze bw'oba oyita mu mbeera eyo inbox minze nina solution inbox nga njangu oyogereko nange tujja kulaba solution abooluganda Yesu yebaziwe ninako omukyala omu gwe nalumba ne mugamba maama amagini nga gandi bize nkusaba nsabireko yangamba osooka kumpa kiweebwayo bw'oba tokimpadde sijja kunsabira abooluganda Yesu yebaziwe ngenda kusindikira sala zange ze nsaba z'oba owulirizako nze baganda bange naye nze totya sigenda kusaba ssente jangu mukama nga bw'anwaniridde nange ngenda kulwanirira mukama tuwangulire wamu bayibuli egamba nti obulokozi mwabwe wabuwa nammwe muwenga buwi omuntu yenna akuguza essaala bannange oyo mukama katonda amusaasire kale amubikula amaaso amanye nti essaala tebagitunda essaala ya bwereere abooluganda Yesu yebaziwe inbox me tulabe ekyokola manyi waliwo abayita mu experience yemu nga nze gyempise mumanyi waliwo abalina ebizibu nga nze byensanze naye katonda wali ate mwesigwa abooluganda Yesu yebaziwe mukama bampeera omukisa kakande even still your girl from Omani nze nkola video with the papa sinzikola video zizino okuyamba abantu abooluganda Yesu yebaziwe mukama bampeera omukisa kangende mu Sunday service olwaliro service mukama bampeera omukisa.